Nze Ssenkubuge Julius Caesar, nannyini wa Caesars Launch e Masaka City. Ngasseeko City kubamanyisa nti eno kati yafuuka City. Ndabye akatambi ka abeeyise ba Promoters Association, abategesi b'ebivvulu, nga balina ebigambo bingi nnyo bye banjogeddeko, ne nzija nveeyo ntangaaze ku nsonga ezo. Ekisooka, nze siri mutegesi wa bivvulu, kitegeeza siri mmemba waabwe. Nze ndi nannyini bbaala, ebbaala gye nsobola okusalawo nti ndeese omuyimbi oba sireese. Kyekitasobola kubeerako aŋŋamba lwaki omuleese leero oba lwaki omuleese enkya, kubanga kuba kusalawo kwange na bakasitoma bange kiki kye baagala ate nga bakyagala ddi. Era nze nnyina obuyinza nga nkozesa ssente zange ezisasudde omuyimbi okusalawo nti musasuze oba simusasuza. Eyo y'ensonga esooka. Ensonga eyokubiri, bagambye nti nze ntegeka abayimbi nga nkuba bannannyini mabaala. Omwami omu yagambye nti naleeta Madiraati ne mugamba nti nkuba kiyimba. Ekigambo ekyo kinkutteko nnyo. Nze nga nkyali n'ebweru w'eggwanga, nga bwenva ne nnyingira e Kampala ne Kiyimba akimanyi, nga nze mbeera mu Ambiance paka lwenzirayo, era ye bbaala yange emu gye nkyakaliramu nga ndi oba Kampala ne wano nga sinnakola bbaala, nga nze nkyakaliramu Ambiance. So ekyo nakyo kikyamu. Ekyokulala, omwana, kuba bagambye bo baana bato, nze ndi musajja mukulu. Omwana Kuseyini yategeka kituufu headset, nange headset yagenda ozitegeka, ezange nali nazikozesa, oziraba ziriko Siza Event. Kati sisobola kubanga natumya ekintu kyange nekituuka nensooka nkitereka ng'ate benakireetedde weebali. Ezange simpangise. Agambye nakubira abantu abaali bamupangisizaako, yali apangisizaako headset, nti bakerewe. Byonna mbiwulidde bulungi, lwakuba bennyonnyoddeko nti baana. Senga tebabadde baana, naali bavunaanye, kubanga bye boogera ebisinga tebabiinaako bujulizi. Ekirala, bonna bembadde ndaba nga boogera, sirabyeko mutegesi wa kivulu okugjako Masiko. Mu bbaala tetutegekeramu bivvulu. Aa, nze nali omutegesi w'ekivvulu nga nkyategeka zi trade show, ntegeka abayimbi mu bisaawe, naye bano si bategesi ba bivvulu, baleesi b'abayimbi mu mabaala. Byawukana oba ekivvulu kye batategeera. Ebivvulu bitegekebwa ku Maria Flo, ku Laston na mu kisaawe. Ebyo bye tuyite ebivvulu. Pozi neeno street jam, ekyo kivvulu. Naye siza okuleeta Winnie Nwagi najja n'ayimba nti anze siza ndeese ntegese ekivvulu, ekyo tekiba kivvulu. Abanze kusanyusa bakasitoma. Mba nze ndeese muyimbi kusanyusa bakasitoma bange. Boogedde ku kyanze okuleeta abayimbi enfunda nnyingi nga mbalanga ne batajja. Mu bonna aboogedde, nkakasa tewali atalangangako muyimbi n'amulemererwa okutuuka. Bonna baali baleeseeko abayimbi, omuyimbi n'atajja. Ebiseera ebisinga teba fault yaffe, nayo bakimanyi. Era bwe mba nalanga Winnie Nwagi n'atajja, baali badde bakubira Winnie Nwagi nti omusajja teyakuwa ssente, omubanja. Era senga mbadde siri musajja mukulu nga bwe bagambye nti ndi musajja mukulu, nali nsobola naye omuvunaana. N'olwokuba ndi musajja mukulu, mmanye ensi bwetambula, omuntu asobola okulemererwa. Yannyonnyola nti nnemereddwa, era ne bakasitoma bange ne mbannyonnyola nti omuyimbi akoze atya, alemereddwa, ekitali musango, nti omuntu yenna osobola okuba n'olugendo ne lugaana. So bwe bagamba nti nziriŋŋanye nga ndeeta abayimbi bwe batajja, bwe batajja, ekyo kikyamu. Omuyimbi gwe twalanga n'atajja ku olwo yali Winnie Nwagi, era n'ajja, namutwala ku leediyo ez'enjawulo ne yeetondera abantu. Yali badde asobola okubagamba nti omusajja yannanga nga tansasudde, naye yabagamba nti nalemererwa. So ate abo si be balina okunvunaana. Abalina okunvunaana nga ndeese omuyimbi n'atajja be bakasitoma bange, so si bategesi ba bivvulu. Okitegeera? Kuba kwabo bonna sirabyeko kasitoma wange nti aha, lwaki twasasula ssente n'omuyimbi n'atajja. So mu bufunze ebyo byebigambo ebitonotono, mpozi nga mulina kyemumbuuza. Eno ebbaala ero zetuulamu abantu bameka? Nga 1000 ekitono, tubale 1000. Ambiance egendamu abantu bameka? Nga 1500. Maria Fulo etegeka abantu bameka? Nga 7. Kati Maria Fulo bw'aba asobola okuleeta abantu 7 ne bajjula, lwaki tetutegeka n'oli n'ategeka n'entwalako 7 n'oli n'atwala 1500? Maria Fulo ayagala 7, nze njagalako 7, oli 1000. Okitegeera? Ye nga aleeta omuyimbi n'abafuna 7. Abantu abali e Masaka tetusobola bamalawo, n'ebbaala endala nabwe zeeyongerako 5 zisobola okubeera nga zonna zitegeka abayimbi ate ne zijjuza. Yes. Waliwo omukisa gwonna ogw'okukkaanya nabo oba okubaako engeri gye mukkaanyaganyamuko okulaba nti wabulawo okweyingirira, oba gwe olina nnyini bbaala asobola ateekeddwa okukola obudde bwonna kyoyagala? Tukkaanye ku ki? Anti kati nga bo bagamba nti oluusi obanga omuntu nga abadde ategese oba naye osooka okubeebuuzaako oba bo okwebuuzaako nti siza osubira otegekayo oba bo beebuuzaako. Nedda, olaba eno Masaka yafuuka city. Kati wenkuwa ekyokulabira, bwe tugenda e Makindye, Bibiri kyategeka bandi, Kiraya Max n'osangawo comedy, Papazi n'osangayo omuyimbi, Vox n'osangayo ki badansa bonna nga bategese nga bakasitoma bazunga buzunzi, badde eno badde eno badde eno. Kyogamba nti kati bwe bagamba nti bintu byakuteesa nti gundi ndeese omuyimbi mwe musooke muggalewo, tunakikola tutya ekyo? Baleete omuyimbi nze nsooke nzigalewo, kyeyagala tuteeseeko. Endowooza nti bakasitoma bewasiza bewasiza, bakasitoma beeyo beeyo, buli omu aba aleese omuyimbi ng'atagitinze bakasitoma be baalina. Tewali aleeta nti nze kati ndeese omuyimbi njagala bakasitoma ba Siza bajje ewange. No, omuntu oleeta omuyimbi ng'oleetedde bakasitoma abo b'olina. So toteregamba nti andeese omuyimbi kati bakasitoma ba Siza bajje ewange. No, omuntu olina kuleeta omuyimbi ng'omuleetedde ku bakasitoma abo ab'ekifo ekyo b'olina. So togamba nti ndeese muyimbi muleetedde bakasitoma ba Siza. Nedda, olina kuleetera bakasitoma abo. Lwaki ogamba nti gwoleese omuyimbi bakasitoma be wa Siza baveeyo bajje ewange? Bakasitomazi bo bwe bawulira entalo ng'ezo, okuba bali bo balabika nti basinzidde bali mu kukuma entalo ezo n'otambuzatambuza obutambi bwe butyo, nga ggwe obubaka eri bakasitomazi bo abasiza. Nze mwana tusirabawo lutalo, wabula nalabye mu kwogera kwabwe kwabaddemu obutamanya kungi. Omanyi n'otunuulira omuntu nga ayogereza ddala butamanya. Nze nina omukisa ntambuddeko Uganda yonna, ebweru wa Uganda, ebweru wa Afrika, ndabye ebintu bwe bitambula. Era nze mmanyi nyina kyendowooza nti muno ebivulu bwe bibaamu 3 oyinza okusanga nga byonna bijjudde, ate omuntu n'ategekamu ekimu ne kitajjuza. Kankuwe ekyokulabirako, twategeka Bobi Wine ne Bebe Cool, ebivulu ebyo byonna byajjuza oba tebyajjuza? Byajjuza. Kati lwaki oli teyagamba gwe sooka olinde nange ntegeke naawe wategeke? Jjo twabadde n'ekya Juliana n'ekya ba B2C bonna tebakoze. Kati lwaki gwe ojja kugamba nti gwe nze bwe nkola gwe sooka olinde? Oyinza okuba ne trick nti oli bw'ategeka n'entegeka abantu bagenda kufuna ebigambo mu matu bingi, bafulume mu nju bajje bayingire eri n'eri. Ne ku kkubo singa takisi eriko emu nti eno egenda Kyotera emala kukola mwenkya ne mugenda. Kankubuuze, sente ze mba nsasudde omuyimbi ziba zaani? Ze ngenda okufuna nga nsuloozeza ziba zaani? Kati gwe loosi n'ogifunirawo. Ze nsasudde omuyimbi ki? Ze ngenda omusolooza oba omutasolooza, nze nfiirwa era nze nfuna. Kati gwe loosi n'ogifunirawo. Nze kasitoma wange ayinza okumbuuza Siza lwaki omwenge ogutuguza 5000? Mba nja kubaleeterangayo omuyimbi. Kati ate bwe muguza omwenge 5000 ate n'omuyimbi ne mugamba musasule, naga kati ate Siza bbiya tumunywera ku bbeeyi, ate kati n'omuyimbi omutusasuza. Ne ngamba, kati bbiya munywere ku 5 nja kukuleeteranga omuyimbi. Nze simanya bifa mu mabaala malala. Nze nga nkugambye nti oli eyayogedde ku ambiyansi yankoze obubi, kuba ye bbaala gye nali nkyakalira mu bifo. Ebbaala ya Loni luli 2019 nagiyingiramu omulundi ogwo. Waliwo omwami eyali ampiseeyo guno okuva lwe twadda mu after COVID, simanyi bwefaanana. Kitegeeza ebikwata eyo sibimanyi, manyi bifa wange wano. Era nze buli kyempulaninga nkipulaninga kusinziira ku bakasitoma bannina wano, era benjogera nabo nti owaayo omwenge lwaleero ngwongeza, leero ngusaze. Siina gwe nzikanya naye nti owaayo omwenge tugutunde bwe guti, gwe guseere, gwe gutundira. Aa, siina. Bubaka ki obusembayo eri bakasitomazi ba Siza Zirongi? Bakasitoma bange, nze nja baleeteranga omuyimbi oba ku bwereere lwe naaba nsazeewo, mbagambe kati muleeteyo akasente. Tebagenda kututiisatiisa. Era mpulidde Masika agamba nti tujja kubaako kye tukola. Tewali kye bayinza kunkola, tekiriiyo. Nze sitiisibwatiisibwa, by the way. Aa, tebantiisatiisa, era lwakuba bennyonnyoddeko ne bagamba nti baana bato. Naye senga babadde bakkiriza nti bantu bakulu, senga nabavunaanye dda, kuba byonna babyogeza butamanya. Eno tuli mu free market. Oyina eddembe okugamba nti biya ewange ŋŋenda kugaba mugabe, oyina eddembe okugamba nti ŋŋenda kuleeta Kamiliyoni, oyina eddembe okugamba nti ŋŋenda kuleeta gundi, oyina eddembe okugamba nti ŋŋenda musasuza, oyina eddembe omugamba nti ŋŋenda muleeta ku lunaku luno gwe lwoba osazeewo. Ekyo Pulezidenti yakitugamba, free market, kuvuganya. Gwevuganya kasita tobba. Kati ate bwe mba nvuganya gwe noŋŋamba nti nedda, ogenda kwennyonnyola. For example, mpulidde bagamba nti bagenda kuyita abayimbi abava e Masaka bajje babataase. Abayimbi abava e Masaka, Kenza ayimbira wali ku Salama Road emakindye, nga waliyo Walukagga wali waggulu enateete nga Lutaaya waali. Kati lwaki oli tagamba nti aa, sooka oyimbe, naayimba enkya, eh? So tebagenda kuntiisatiisa. Abayimbi nja baleetanga, mbateekengawo ku lunaku lwenjagala, ku ssente oba ku bwereere, olw'okusalawo kwange. Kyekyo ekisooka. Nze siri munnabyabufuzi. Tewali sivangayo kugamba nti mpagira kino kibiina oba kino. Tewali we mwali mundabye nga nyina kyempagira, okitegeera? Wabula nabagamba nti bwe muba mwakwata tenda yakutusolooza ffe okutegeka, ate ne muba nga nammwe mwagala tegeka, temubigatta, bijja ba confusinga, kuba nja kuba ntegese, otegese, olwokuba ate yegwe nanyini tenda oteekemu interests zo. Musaleewo nti twagenda mu mazina g'enkima, emikira kagikole ki? Tokozesa ofiisi ye eri bubi nti nze ate nze nkuwa license ekukkiriza okukuba drive, ate nategese, totegeka. Kyenabagamba nti nakyo tusobola okukicomplainingako, tenda ne bagiwa abatali bategesi, kubanga bwe mba gwe otegese nange ntegese, ate gwompa olukusa okulanga, kati ojja kugamba tolanga. Era se baŋŋamba ku olwo nti okulanga nyina obbawo 50,000, ne mbagamba tuleete, kubanga omuntu bwe bamuwa tenda balaga nti abantu olina bakyajinga kino, okitegeera? Kati tebateekamu nti ate ono NRM ono, tebateekamu byabufuzi, okitegeera? Nabawabula ne mbagamba nti totegeka, toteekamu feeling zakuba nti gwe nannyini kiri eki contract ate gwe otegese. Salawo kimu, oba njagala okkirize nti oyinza okubeera liifu ate ng'oli muzannyi. Kati lwaki mwe mubeera bazannyi ate nga mwe baliifu? Ffe mujje mutuwe nti owaayi njagala kulanga, nyinamu 10 liiyo, langa. Naawe bw'oba olanze, fena tusisinkaneyo. Kakati bayida, nze nabagambye ebigambo tebintiisa. Abamu entalo balwana za bigambo, owulira? Nze entalo z'ebigambo sizirwana. Omuntu weba bamubyeko emmotoka wano ewa Siza, poliisi gyeri, ejja enoonyereze emmotoka yabbibwa oba teyabbibwa, owulira? Tetujja kwagera, tetujja. Nze nina kamera wano. Oli yagambye nti bamubbako emmotoka, nga tukebera kamera nti kituufu yabbibwa, okitegeera? Kakati ya poliisi, ndowooza ogwo guba mulimu gwa poliisi. Bayinza okubbako emmotoka yo wano notagenda ku poliisi? Poliisi ng'ejja ebuuza byali bitya, ng'okunoonyereza kubaawo, okitegeera? Eh. Eh? Bakimanyi. Bakimanyi nti ewasiza tewasobola kuyitawo wiikisi 2 nga tatuwadde muyimbi wa bwereere. Jasmine, ndeese Jasmine, agenda bba ku Agenda bakuba omuziki ku bwereere, ku bwereere, tewali kusasula. Bayidayo, ebintu byakyuka. E Kampala abayimbi bonna kati Kamiliyoni abeera wali ku gundi nga ku Munalisa buli lwa Mande free. Kyogamba Jasmine ne Kamiliyoni ani asinga? Lwaki yabeerawo abantu ne bamulabira obwereere? Mbaala ki ekyasolooza omuyimbi e Kampala? Lwaki ffe mulowooza nti ffe tugenda kusigala mabega? Omuntu anywedde bbiya, anywedde bbiya, tulina kuteekereza bbeeyi ya bbiya abantu ne olaba. Luli Museveni yagamba tujje omusolo ku mmotoka, omusolo tuguteeke ku mafuta. Ekyo tekikosa muntu. Omuntu omusaba omutwalo gw'omuyimbi munene, biya muteekemu 1000, ajja alaba omuyimbi. Kitegeeza n'oweccupa emu ajja kulaba omuyimbi. Kyekyo, bantu bajje balabe Jasmine wano. Eh. N'ekisembayo, abaami abo bendabye mu katambi ako nga boogera ku Siza, mbasonyiye omulundi ogusembayo. Kebaliddamu ne banjogerako bye bateekakasa, nja bavunaana. Mbasonyiye olwaleero mu lwatu, naye kebaliddamu ne bayogera ebyanjwanjwa ku nze, bwe mbavunaana, temugamba nti saabawooninga. Mbawooninze ate ne mbasonyiwa ogusembayo. Njagala buli muntu aleete point ng'agyogerera mu mateeka oba ng'agiinako obuki obujulizi bwayo. Nja kubuuza omuntu nti, "Owaaye Kuseini, ddi lwe nakubira gwe wapangisaako headset?" Ndaga nga tagina, muvunaane, musibe. Naye kati otunuulira ne gwogenda osiba n'ogamba, eh, naye mbasonyiye leero, olulala nja kubasiba, nja bavunaana, kooti zijja tulamula. Njagala buli muntu ayogere point ng'agikakasa nti Siza wakola kino nga nakikola kyeseewakana ndeeta abayimbi. Ekirala, abayimbi bano balaba bakwano bange madirati baali bagenda mba wae Siza tukuyiteko awo nti onootuwa zino nti nebajja. Aha, mbagaane nti olwokuba gundi yategese, oli bw'ategeka ewange omugaati gugendayo, oba mmala kukola wano nentwala omugaati ewaka. So mbawooninze, mwogere ebintu byemukakasa nti kino kituufu. Nenyasiza nti yakoze kino nga kituufu mu mateeka, namenya omusango. Bwemba sirina musango gwenziziza, nonteeka ebyo ku vidiyo, vidiyo ebyo bamawulire bayite kwogera ku Siza, nja kubashuuyinga. N'erinnya. Eh, erinnya. Erinnya terizimbika. Linnya. Oli okudda awo kwogera Siza, Siza, Siza nga byonjogerako byanjwanjwa, nja kukuvunaana. Jjukira kati n'etteeka lya social media lyazze, okitegeera? Tozanyisa Eh, nja linnya ku lya muntu ku TikTok. Zoli zanyidde zanyiddeko, erinnya terikoleka.